Hello everyone. Good morning, good afternoon, good evening, good day. Nze nalongo nalubale. Nze mbabuza konga sinzida lukuse situa mirembe. Ebuga basese, mulimteyo, basebo, nebanyabo. Mjia baleko jonaje mtusake ngalo. Mbala muisa kubana kodeyo. Mjia bale jona. Koizeyo, tulio. Mugamba muta abanyoro na abanyoro kati. Abachwezi na abachwezi kati nywe na mbala mkize. Mjevale mili mimi kwasa kwasa kwa huko. Mulio mkuyohyotora. Mkuyohyotora vairaba. Mbojo matinyo kuenda kulia karo. Mkuenda kulia karo leonda kayankanyo. Mwe wali kusubscribinga, mwe wali kusharinga, mwe wali kwe kumira kumukutu. Nalubale the divine. Eri mwaba pia. Tubasanyu kidera tubaniriza kumukutu. Bambi mwebale kubelela wo omukutu guno. Mwebale kuagara buwangwa bomwe. Nchimanyi te mkutu minji. Neo kutuko kusala unti msubscribinge. Elina alongo nalubale the divine. Mtekedwa kubanga mba mundamye mwa mulamwa. Mbumi nige chikari cha chunude wagulu. Chiba chitegeza nti musi mira dali mini mje tukula. Era mutuwagira. Echo chiretira. Aba YouTube okumanya nti emirimu gyaffe gyetaagibwa bwe batya amawulire ne bagasaasaanya ne balaga nti gye tuli nnyo tuweereza. Olwaleero mu kikolo n'eddagala tugenda kulaba ekikolo kyaffe ekiyitibwa Kasanda sanda. Abandi bakiyita zizinga, abandi mu lunyanyi mbe bakiyita asthma hub. Kabeera n'obukoola butonotono nga bwakakobekobe kaba kampi tekatira kusukka mitemu. Futi emu obuwanvu ya futi emu. Kasako obusigo sigo mumbirizo mambukola. Kaina masanda manji. Kasanda sanda kakola nyo. Mudagala era kajanjaba enseke ezokumaso. Ensenke. Ensenke ezokumaso. Kajanjaba conjunctivities. Omuntu nga ayina ensenke y'okumaaso, akantu kano, enkozesa yaako, toyenga n'otonyeza mu maaso nedda. Wazira ofuna ettaka n'obumbe mumbwa ng'erimu akantu ako, okasekula n'ofuna ettaka n'obitabula n'otekamu tuzi tutonotono. Kati n'okola emumbwa nga yakula nga donuts. Nga yakulanga ka donut kati nga wakati mulimu akatuli kati akukotunuza bwoti kuliiso kati gwe noba nga ofuuyirira akakka nga kayita mu katuli kali nga kayingira muliiso eddagala eryo liba liyingira muliiso bwe lityo bwe lijjanjaba ensenke y'okumaaso. Newankubadde jajjaffe muwanga aleeta ensenke eyo naye ate bwebeze nga si nsonga za mpewo. Niwe ziba za mpewo. By the way, ebirwa debi ebiretebwa okubanja kwempewo. Bwomalo kola insonga lwachi bibabize. Biwona. Olusi kiwona kyokka. Olusi kiba kyetaagamu akadagala kakisindikiriza okuwona. So, bwotyo bw'okijjanjaba. Abantu abalina gastrointestinal disorders. Oyina embiro. Embiro ezirimu omusaayi. Nyinamu. Ebyo byonna byonna. Eddagala eryo lijja kujjanjaba bulungi. Abantu abatassa bulungi, oyina asthma, obudde bubeera obw'empewo, ekifuba kikaaba, weekwate akasandasanda. Akasandasanda kajjanjaba okulungula kw'omubiri. Akasandasanda kajjanjaba endwadde z'amaaso ng'ovudde ku nsenke eri gye twogeddeko. Abantu nga balwadde obuzimbu oba ebizimba akasandasanda ddagala. Era singa oyagala kwewala kulwala kansa okeekwata okayenga n'oba ng'okanywako olwo n'oba ng'okendeeza emikisa gy'okufuna obulwadde obwo. Kajjanjaba omusujja guno ogwa malaria.
Ya, kagujjanjaba. Kali antifungal, kali antibacterial, kali antimicrobial, antioxidant. Kudagwa bwo ina free radicals za oxygen ezitambula mugwe. Omanyira kuki? Kutandika kufuna nkanyanya, olaba okaddiira kumukumu, suruko lolukanya kanyanya. Akasanda sanda dagala. Abakyala endwadde eziva ku hormonal imbalances, female disorders. Oli awo, oli mudi mudi, oli muzibuzibu. Kosa akasanda sanda, embalabe, kaziyambako okubanga zikkakkana. Bw'obanga tozaala, naddala mu baami, osobola okweyambisa akasanda sanda. Okubeera nga oyongeza emikisa gyo egy'okuba nti ozaala. Abayina embiro, onywere ennaku ssatu. Ng'onywa grams 10, gwe wafuna grams 10 ez'eddagala ziteeke mu kikopo, teekamu amazzi nywa. Oli wa ddembe okunywamu ebikopo 3 naye ng'okozesa ago gennyini gwe nga tweyongedde mu ddagala ddala. Aba asthma era nammwe mufumbe, munywe mulabike nga mwetereza. Ensonga eno tuzze tujogerako nga tugamba nti tulina okuwangala mu bulamu buno nga tuli balamu. Amakulu g'okubasomesa eddagala lino gali nti obeere nga osobola okufuna obujjanjabi obw'amangu just in case. Obutaliiko nnyo side effect, obutaliiko nnyo kugamba nti ate omubiri oguyingizaamu toxins zetwetaga ate zinakuzaalira obuzibu. Ge makulu g'eddagala lino. Tugenda kusamira bulungi nnyo nga tuli balamu, n'olwekyo kikulu nnyo okwekuuma nga tuli balamu. Kale kasandasanda tukalabye era tulabye n'obukulu bwako. Bangi kamera mu lujja lwammwe naye mbadde temukamanyi, wekali awo mu kifaananyi katambula. Naffe gye tuli tuteekateeka mukolo gwa jjajjaffe Mutaasa. Tuteekateeka mukolo gwa jjajjaffe Mutaasa. Asobola otutaasaako ate ebituteganya. Kale kambasabire, mutonzi abakuume, abaagalize era abaagale, nammwe mweyagale era mwetaaseeko ebyo ebibateganya. Weewaawo.